Okwanjula n'embaga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza. Ndayira sirimba leero, bino byenjogera bya ku mwoyo, tobola omutima gwange munda, tegukubira nze ne guntujja omukwano leero. Njagala otegere nti wampamba, w'otoli sirya sinywa, nze seebaka nyabo. Nkwaniriza nnyo mukwano ku Delta TV tukole era nenkubuuzaako nti osiibye otya bannange. Kansuubire nti mukwano oli bulungi, Sande yo etambula etya, era nga Sande yange simbi buli lwakutaano, I mean buli lwa Sande ssaawa zibeera 11 mpaka 1 tubeera tukutuusaako programu ey'okwanjula n'embaga wano ku Delta TV tukole. Wano wendi wolaba wentudde mu kitebe kino ekirungi. Ekitebe kino nawe osobola okubeera ng'okinyumirwa singa obeera ojja wano ku Ambiance Club e Bukesa. Ambiance Club osobola okuteekawo wedding meetings, osobola okuteekawo akasiki, osobola okujja n'okyakalako abafumbo mulina bannange okutambulamuko ne mukoonako dance, obulamu bwa kiseera, ebintu bwe bityo bye byongera okubeera nga bibakyamula mu maka gammwe. Nolwekyo janguwo wano ku Ambiance Club e Bukesa. Kale no munnaye nkugamba nti yo wiiki ewedde twasobola okuba nga tukutuusaako emikolo gyaffe ebiri, tukutuusaako embaga y'omwami n'omukyala Bakasigwa wabala balaga ekiyitibwa mane, ate era ne tukutuusaako okwanjula kw'omwami Prince Faizo Mugabe n'omukyala we Nuru Nangobi wali eri Eiganga. Banaye mwankulisaayo Eiganga, abantu b'Eiganga bamuna kodeyo bamuna mwe bali kubeera nga mutuwa emikolo. Negamba nti olwaleero tulina emikolo gyaffe ebiri, tulina okwanjula kw'omusomi w'amawulire Kwezi Robinson ne tubeera n'okwanjula kw'omugagga w'omukono John Nyanzi. Naye nga tetunabagendayo kugamba nti omukyala ateeka essente mu programu eno ye Maggie Dungu wali eri ku City Bridals ku Kamukamu Plaza ku Entebbe Road. Alina gawuni ennungi bannange ez'omulembe, ate buli bbeeyi ya gawuni agirina, nolwekyo tomutya. Ne chain dresses nnungi ate nga gawuni opangisaayo emu nakubeerako maid dresses zabwerere. Kamukamu Plaza ku Entebbe Road, City Bridals zenamugirako enkofiira, ebiteeteeyi ebirungi byonna bye nnyambala City Bridals yabimpa. Gomesi eno gye nnyambadde nawe bw'oba oyagala okunyuma nga nze ogenda ku Maria's Bridal wali eri ku Zai Plaza level 2 room 4. Maria akyasinze okuleeta gomesi z'abagole ezipangisibwa ennungi ezababuza emisanana. Maria weebale nnyo, essimu ye kweri eya Maria's Bridal. Ate ng'enviiri ne makeup mukolebwako Sharitas Hair Clinic wali eri ku Nasa Road. Tusomesa abagala okuyiga enviiri, abagole tubakolako nga tutandikira kasenteko n'enviiri za bulijjo tuzikola mukwano. Kale no munaye nkugamba tugenda ffenna ku mukolo gw'omusomi w'amawulire agasoma bw'ati. Agamba kakati ngenda kusoma, agamba oli ku 88.5 Super Fama. Amawulire gaagano ng'omusomi nze Kwezi Robinson. Nze Kwezi Robinson nagenze nensituka mpaka Emityana mu Busujju nenkima omumbejja Juliet Nasuuna. Mumbejja mukyala mulungi nnyo mweru, amanyiraavu, amanyi okunfaako. Mukyala oyo alina emikisa era nga bukyanga mbeera naye munda banyirira na buli kimu kitambula. Kankutuuseeko amawulire bugujjuvu. Katugende gwe Busujju. Musibye mutya nno bannaffe abatuwuliriza amawulire okuva wano ku 88.5 Super FM gaagano, omusomi ndi Kwezi Robinson. Amazima gali nti mukwano batteko mulavu kale, sibeera mwerufu bwe nkugamba nti oba kale sobedde ku gwe okwagala ekikola kubali. Bali kubeera nga okyalaba Delta TV era nga tusoose wano Rubaga mu maka gye bazaala omwami Kwezi Robinson asoma amawulire ku Super FM, nga muzeeyi we yasoose kumuwa ssaala asobole okugenda bamwanjule n'emikisa. Ngambe woli abalala tubeerabire bambi, bw'obanga woli manya nange wendi, bw'obanga woli woli ebirala kambyerabire. Bamaliriza omwogezi mu kaseera kano yabadde bakiddeawo, naye yakoze omulimu gwe ogw'okubeera ng'abuulirira abako ku ngeri gye balina okweyisaamu nga batuuse ku mukolo. Ebirala kambyerabire. Njagala buli omu oba obadde n'ebikunyizizza ebikutabudde bikome mu Kabaka. Njagala wano olwaleero eri tutwaleyo essanyu. Genze njabulajabulamu wano mu kuyingira nga tugenda mu bakulu, tuggalawoko ku mapeesa gaffe gano abaami okwawukana ku bameganyi b'ebigwa abagenda batadde ebifuba. Giwamata omukwano bambi Katonda agifaako. Bwatyo Kwezi bawerekeddwako baganda be n'ab'emikwano wamu ne bakozi ba Nick Super FM ng'era bw'obalaba. Atuse maka g'omukyala decoration oba theme color ye yabadde ya red ne white. Kagamba nti red alaga nti Kwezi amuli musaayi, white gwe mutima gw'omulungi ogwamuwanguza Serebu Kwezi Robinson. Wakati awo omukyala wagenda okubeera ng'afukamira. Akaseera kano bateekawo ekituuti nti buli omu abeere ng'asobola okumulaba. Akaseera bwe katuuka ak'okufuluma nga tuze emmanju bali mu kufumba buli kimere anti abakabaze bakitiibwa. Yo munda ezo z'engoye omugole omukyala z'agenda okwambala bambi nnungi era za mulembe ddala. Jjukira n'omukyala naye alina olususu olulungi ate nga mukyala mulungi, kwegamba ndowooza olaba ekigenda okubeerawo. Bwe batyo ng'abako batuuse bazze n'ekita kya soda kye kyakoze nga ekiggula luggi. Nga balina abakulembedde kitange mwali nedda wulira bino bw'obanga olabe nga waliwo abakulembedde lubaale w'omulamu tasamirirwa muwe akangu ako yeekuuta emimwa. Kale kitange abange nteesezza bubi kakati tunadda ku olwo gwe walaga okujja wano era ffe twalaga naye ye ekyamazima tuzze tuyimba buyimbi. Nga muyimba mutya? Twayitanga ku bbalibbali eminala w'ennyanja, tuyise ku lubalama lwa nnyanja. Babakubire mu ngalo ez'amaanyi. Akati nno wulira bino, njagala oyogere mazima meereere emukulu obanga gwe walaga okujja muno olujja lwozzeemu lukatuli katukatu. Mukama w'amaanyi era omujulizi waalwo aluwolerezayo ekizito omuto. Laga akabonero akategeeza enneema etalabika. Anti era naffe Kizito w'emmamba yatukulembedde. Vaawo bwe tutuuse emitiyana ne yeeyungibwako nkata ow'enseenene. Vaawo tubadde tutuuka wano ne kweyungibwako omutaka omulala. Ani? Omutaka Kiviiri. Kiviiri kati yaluguddemu bonna batudde ku yo omulundi gumu. Nedda kakati nkola bw'oti. Essebo njagala saagala oyogere bya bulimba nga wakiwala asanze omusezi. Akola atya? Anti asanga omusezi n'agamba nti enviiri zinvudde ku mutwe n'omuga nti ezavaako ate ziva wa zikuveeko. Njagala okulabako bifaananye bitya. Anti ebyawandiikibwa bigamba nti asaba aweebwa. Weewaawo okkiriziddwa. Amiina. Atakubangalo Katonda akulaba. Era yamulengedde dda. Atakubangalo Katonda akulaba. Abange siwulira ngalo. Abange mukubire omuwendo gwa laavu engalo. Engalo nga zikyali bbiri muzongere ziwere. Bannaffe abeeno nga beffe. Era ojja kuwulira akalulu mu nnyumba, ojja kumanya nti otuuse w'oteekeddwa okulaga. Abange sibawulira sibawulira mwongera akalulu. Ate ngenda mu ziro bwe tuba twogera. Naye nno abamu ye mu kifo ky'okutunuulira oyinza otandika obbajja emize. Era nze natandise dda kubanga bw'olaba omuntu atudde ng'apaava ali eno ng'akatebe katunudde eri omanya gy'ava. Tubadde twagala bagende ekikyusa Bulemeezi. Bwe kuba bwe gutyo nze nagambye luno olujja lwozzeemu si lwe lwa mukajanga abattalagiriza batenderezebwa. Buli omu kyusa akatebe okatunuza eno omukulu atulaze ekisa. Mu kuyingira mu kidaala era baabawadde essaala mukolo gwongere okutambula obulungi. Kyatukoledde ffenna twewombeeke twekwasisa omutonzi. Amiina. Patiri n'erya mwana n'erya mwoyo mutuukirivu. Amiina. Katonda kitaffe ayinza byonna, tukwebaza taata Mukama ekirabo eky'obulamu ky'otuwadde, tukwebaza alwakadde kano. Mukama tukwebaza ekirabo eky'obuzadde, kyewatuwa mu maka gano agatutuusizza ku kkula lino ery'essanyu weeriti. Mukama omulungi tukwegayiridde, tutaase buli mbeera yonna eyanditutaataaganyiza, wa omukisa oluggya luno, wa omukisa abagenyi baffe bonna abazze mu luggya luno, Mwana n'erya Mwoyo Mutuukirivu. Amiina. Bwe batyo basindise abasawo ne bakola omulimu ogw'okubagema wamu n'okukomyawo ripooti ku ki kibasanze mu bako. Kyongera okulaga nti maka ga mpisa. Jjukira nti tuli Mityana mu ssaza lya Kabaka ery'Ebusujju ku kyalo Lubajja mu maka ga Muzeeyi Fred Kaweesa. Abaana be be yakuza obulungi n'empisa bazze ne babuuza ku bagenyi. Tunabalaba ensanyuka. Nsanyusa okubalabako bannyabo, kale bannyabo mukulika amakubo. Tegatumenya obwedda tweyuna eno. Era dde bassebo. Era dde nnyo nnyo nnyo. Nsiibe mutya nno bassebo. Tetunnafuna nsiiba eri awo, mmwe mutulaba mutya? Era dde bannyabo. Era olyose n'omuvaako. Musiibe mutya nno bannyabo. Gye tuli bannyabo. Musiibe mutya nno bannyabo. Bulungi bannyabo. Abange tubawe engalo abatwaniriza obulungi. Abeebaniriza abajja mu luggya lwaffe. Era sijja kumalira biseera nga mudinka agula leegingi. Akola atya? Kali akagulu nako bakagulira leegingi keereeginga dda. Nze kamasindike baddeyo. Amukulu nga tebannaddayo. Otyo. Olaba mpuliriza sisita. Naye. Naye ate faaza asonyiwa n'ebibi. Ko ggwe. Waliwo omwejjo okwesimbawo mu kibuga Kampala. Iye. N'atuwa enkola ennuŋŋamu. Yagamba atya? Yagamba buli lw'ova okukola emirimu. Otyo. Ewakaddayo n'akaveera. Gwe ng'oleese evveera. Kandi era evveera kati ndimusinzizzaako ke yayo. Abange mukikubira engalo ez'amaanyi tweyanze. Naye nno tusanyuse nnyo okubalaba. Otyo. Kubanga omulembe gugenze ku .com. Ye. Twava mu nkola eya digito. Kati muli ku yaki? Manya kati tuli ku ya digito eya analogo ye yagenda. Ko mmwe. Katubawe TV. Bannange eyo TV. Olugisaako gw'osooka okweraba. Bannange eriyo okwongeza aligenda mu ggulu. I swear. Bw'oligenda ggwe. Naligenzeemu dda. Eryawa. Eryawala bwe lirannema ery'emukono terinnema. Tuwulire Abafuluma mu nkolano abamala okubuuza dokita bayitanga mu nkolano bali bajje. Abange engalo nga siziwulira. Mutubuuze ffe. Tekaliiko? Kale bannyabo. Mukulika amakubo. Tegatumenye koolasi atuukira ddala mu lujja. Ekyo webale kukiraba bakwongere engalo. Amiina. Kaakati nowulira. Ebirungi byeyunye wammwe eno. Lwaki? Kubanga bukya twawese emmotoka okuva emitiyana okutuuka eno. Otyo? Tetulabye ku muntu n'omu yadde omuzungu yadde namagoye. Naye omukisa guzze naffe. Otyo? Mufunye ba investor abagenda okukulaakulanya ennyanja yammwe. Oyo investor waawa? Ono avudde Japan. Yaani? Suzuki. Wamma, mukubire Suzuki engalo. Ate waliwo omulala. Ani oyo? Ipsam. Twala eri. Are you serious? Ate waliwo omulala. Yaani oyo? Honda. Bannange, bonna balina amanya. Kaakati ate bw'ova ku oyo. Otyo? Ono avudde China. Yaani? Hongqing. Ye bannange. Abantu engalo zikyali bbiri. Zikyali bbiri. Wangi. Sanze okulaba ssebo. Kale munnaffe. Olwo olina ky'okola. Sanze okulaba nnyabo. Mukulike amakubo. Eradde nnyo. Eradde nnyo. Maamu. Nyoge. Nyoge. Mirembe. Mirembe. Wera. Muliyo mutya nno. Tubeera nga bw'otulaba engalo ennyingi n'akalulu ebituleese wano. Oyogera ku buli kigambo ky'oyogera. Owange. Wangi. Abantu bageye naye nga bageya bitono. Omwana wa nnyoli atudde obuyi buli mugamba oba afaanana atya? Ageyezza omwana wange. Atya? Ono asoose. Naga nti omwana wa taata akoze enviiri za miliyoni 4 so waati ekyo nakyo ne kimuleeta okwogera. Mugambe beegendereze. Naye nno mukulu okwegendereza nga kukyali awo. Otyo? Nze nnengera nga bano ababiri abasembyeyo abaali ku gundi. Kuki? Abateekateeka embaga ya Bobi Wine. Aluwa n'aluwa. Nga si be bo babafaananye. Okufaanana si Luganda Nambooze afaanana Misaaki. Abanga abajja tubongere engalo. Ab'ennyonyi akalulu kaliwa. Abange suulira engalo. Omukola mugiteeke mulaayi. Sanze okubalaba bassebo ne bannyabo. Kale bannaffe. Mukulike amakubo. Tegatumenye nnyo tujjidde mu mmotoka. Eradde bassebo. Eradde nnyo. Ensibo ejja kuba ya wano. Eradde bannyabo. Eradde bamaama. Musiibye mutya nno bannyabo. Bulungi nnyabo. Musiibye mutya nno bannyabo. Bulungi bannyabo. Owange. Wangi mukulu. Sijja kwogera bya ntanantana ng'omusezi ava okulambula omulwadde. Abange mukubireko mu ngalo ez'amaanyi. Oyo gw'olaba mukulu. Otyo? Ye yali accountant mu Chogamu. Siwulira. Abange suulira abo baana nnyo mumuzaala. Omukama mulungi. Lwaki? Okyalaba okwanjula n'embaga nga kukutuusibwako The City Bridals ku Kamukamu Plaza.